Mulimu era abasajja abaleka ensasagge mu famire ne mulaama bubi. Omuntu n'awandiika abaana, bano be baana bange, n'asazaawo akasiitaazi n'agaa ne bano bange. Oba otegeeza ki? Kyekiramu nali nkirabyeko. N'awandiika abaana bw'ati, olunyiriri lw'abaana, bano baana bange, n'asazaawo n'agaa ne bano bange. Owa message ki? Allah akubikiridde, weeweebuula. Abantu lwaki baagala okunoonyereza eki? Bw'oba Mungu yakubikirira, genda n'ekyo. Nirika kulaga n'abasigadde, kubanga ono kyaba ategeeza bano bange, bano nabakola ki? Nabenda, nabo bange. Sharia mubatunulangamu. Bagambye abaana temutwala baganda bammwe ku DNA. Ekyo si kyammwe. Temusojjola mu bannammwe mu baganda bammwe. Mujja kuleeta empalana ejja okusigala nga nansikire. Wabula tunyolwa nnyo mu mbeera mu maziga wakati eri abakyala abakyanga abaana mu basajja. Era Nabbi yaziiza n'agamba omukyala ayingiza abaana mu basajja abatali babe tagenda kulaba kujjana. Bakyala batukoze ebintu basiraamu ebibi. Kyala n'akumalira obudde oli ku mwana gwakakasa nti si wuwo, n'omala omuggusa, n'omala okumuggyamu, n'ananaagira ng'ow'amayuga asala ekkubo. Tugende ku DNA. Mwana si wa wano. Naawe ne bakuleetera omwana gw'otalabiridde, naawe n'oyaniriza. Mukuŋŋaanye nnyo naye mukuŋŋaanya muliro. Muleke amaka g'abantu gatebenkere, muleke kugatabula naki na DNA. Era gwe omusajja tekakutanda n'otandika okubuusabuusa mu baana nga tekirabika, ambeetunulemu mbakubemu ttooki ndabe oba bange oba si bange. Sheekhe bw'onoozuula nti si babo, omanye embiro ezigenda okuyitamu nga weetaaga na kusiba pampa z'abakulu, omanye ebiyinza okuyitamu. Awo wokka we basomera results awo. Buno obusajja buno obutula ne results busooka ne bweyogeza ebigambo gambo mbu bukukansolinga, naye nga gwe bakansolinga yafudde dda. Kakati Haji, manyi mbeera esobola okubeerawo, esobola okujja bweti. Omwana Nabiri omumanyi ti wange. Kakati Katonda asobola okuleeta ekigezo, naye kakati kambuuze, bwe kiba kizze mulina way forward ki? Obuuza ani? Bane temutwala baana ku DNA. Abakyala mutuyambe.